Yes, mirembe nkulamusizza mirembe mukwano nja ku inboxingira. Yes, nja ku inboxingira mirembe mukwano. Yes, I'm sharing a video. Mbalamusiza nnyonyini mu sharing video muyite bannammwe njagala mu sharing video muyite bannammwe bannange tukabye nnyo amaziga naye amaziga njagala bakakasa gwakyali eyo akyabuusabuusa nti Uganda bwakyali eyo bwe muliko abantu 15 naye buli omu bw'atuwaayo shares nga 5-5 tujja kuba kikoze ki nyina eddakiika 30 gokka eddakiika 30 okusooka ntandika n'ekigula luggi simanyi wa muganda wange Fred ajja nkebeddeyo nga simanyi obajja naye bw'abazze Fred wano nga muŋŋamba nze nga ntema ntandika n'ekigula luggi njagala musharinga video eno mutaginga omusajja gwe bayita Mayega omuloddokaayi. Mayega omuloddokaayi Fred yakusobola naye Mayega bambi Charles Peter Mayega bw'otulaba k'amatugano totuyita basiru. Guno omulembe omwagulanyi tuli bategeevu. Mayega muloddokaayi bw'oba otulaba k'amatugano totuyita basiru tuli bagezi totuyita mbuzi.
oyo kabaka gotandisa okufojinga. Last time waleta bwafana natya. Bwokuba ebifananyi bya kabaka bikube bifananyi obirete nga nawe bwolete ebifananyi byo mayiga. Bwokuba ebifananyi bya kabaka bikube ebifananyi mu bisembeze mu bizuminga ebifananyi bya kabaka. Kabaka bemba mwamulya nga mutubuulira. Mayiga bwoba walya kabaka tubuulire tukulumbe. Neleka kutubuzaabuza. Guno omulembe omwagula nnyo ndowooza olaba ku social media abaana ebifaananyi babizuuminze kati kabaka gw'oleesa ayina emikono middugavu wamusinze ziizi wamusinze manda wamukoze eki Mayiga leka kutubuzaabuza Mayiga leka kutusiriwaza leka tubuulire kabaka waffe gy'ali wano muganda wange Lumbuye ye yasooka n'avaayo Kabaka waffe ne mwamuyisa ku ttaka ne mumutwala ne mumutwala Nairobi ne mumutwala Nairobi nga mumutute musimanya mugenze mumujjanjaba yerukwago bwe yagenze ye yali nnyonyi Mayiga tolowooza nti bw'otulaba kama tugano tuyita basiru Mayiga tetuli basiru Mayiga tetuli basiru Mayiga leta kabaka waffe feria to that bwe tumala okwambala engule Mayiga tugenda kuteka mukomera oyino tubulira kabaka waffe gye wamuteeka. Leero olese eno, leero n'oleeta oli. Simanyi otufudde baagundi, otufudde baagundi bano bazanyi ba comedy. Last time waleeta mulala. Okuva Fred lwe yavaayo wano n'akugamba nti kabaka mu ggwanga taliimu. N'okwata kabaka, n'okola Photoshop bye bifaananyi by'otutambuza. Olwaleero weekubye wekka. Olwaleero weekubye jjiribwa. Olwaleero wakubye jjiribwa weuyiye amanda mu mbugo n'oleeta omusajja amazima ga Katonda mu ggulu. Oleese omusajja ate ekifaananyi bwe mukikubye bannange mwenna mwenna mugende mwako kakapeji ka BBS Terefayina. Omusajja ekifaananyi tebakizuuminza tosobola kulaba kabaka maaso ge nga bw'ondaba bw'oti. Kabaka Mayiga wamuteeka wamulyamu ebinyeebwa. Mayiga kabaka wamuteeka wamulyamu ebinyeebwa oba. So. Maliriza nga ngamba tugenda bikwasa kyagulanyi. Tugenda kubikwasa kyagulanyi. Mayiga tolowooza nti tuli basiru. Mayiga totuyita abasiru. Totulaba kama tugano n'osuubira nti tuli basiru. Tuli bagezi nnyo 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 nnyo. Tusobola okugamba nti muzaata mwamutana butwa. Tusobola okugamba nti kabaka mwamuwa obutwa. Tuyinza okugamba nti ne kabaka kati mulinze. Muyinza okubanga mulinze towards elections. Kabaka muulirizi ngenti yafudde. Mutu divertinge nene we muna tu divertinga tutya fe bino bye tuliko bya dala bino bye tuliko bya mazima kalule amanda na nkulamusiza so bannange mugambe Mayiga talowooza nti tuli basiru awunvuddewo bannange mulina mwenna eggulu mwalabye internet bweyaguddeko ekizibu ye by the way Museveni bukadeidei webo nabono bumwogerera ku interneti kuno. Museveni bukadeidei webo nabono bumwogerera ku interneti bwonna bw'omanyi obwo bwashibaga katobu yisima bw'osimanya bwani obwo bwonna bw'omanyi mfunye information bwonna bwage bwagenze under COVID test sharing a video eno. Museveni bukadeidei bwonna bwonna bw'omwogerera ku interneti bwonna baabututte ku COVID test. Agenda bumitinga. Bwagenda bumitinga which is going to be next week kubanga Museveni a complaininga. Lwaki ne NUP, lwaki kyagulanya wanzi bye social media. Bannange mwenna mwenna abaana ba social media mwebale nnyo mwebalire ddala naddala mu abatuteekamu amaanyi. Naddala mu abasharinga video zaffe Museveni watudde kati bali mu kutulaba. Batulaba mu iso, batulaba mu fuso, batulaba mu puso. Na ye Museveni yebuziza Balamu. Kubanga kati bali eyo lukunzi, simanya wa ntungamo. Bali eyo ntungamo, babadde eyo ntungamo. Na amubuuza kiki ekigenda maaso. Ne bakola gundi bonna bonna obwo bukadeideyi bwe buyisima busimanya bwani. Obwo bonna bonna nga bwo bumanyi. Bonna bonna bugenda ku meetinga Museveni. Naye busajja mmwe mbalayirira. Nti ne bamunaakola mutya eno social media twagiwamba. Temumanyi lwaki Facebook eno bagiyita Facebook.
Ekintu ekyo mwakyerabira. Temumanyi lwaki ekintu kino twakera ku macha Facebook eno ne tujikyusa. Mwalinga ko kununga mwevuma bwevumi muliko ba Doni Zera muli muko ba Rita Kagwa muliko ba ani mushe mugira bugizi neka kimutandiso kulaba the usefulness of Facebook banange kona ka emoji boboshe yarinze video yenu kona ka emoji gwano boboshe yarinze video yenu abana banupu Facebook mujifudo kubanga yakabi kona ka emoji boboshe yaringa video za fe kubanga situli feka. Nwa kubade mulimu abamu betwakera ku machane tukolagana na mmwe nga twagala oku makinga Facebook ene very strong wallahi ne mutuli amoru kwe bantu mmwe mwatuli amoru kwe mmwe twasala one twagala oku makinga zi page wallahi zibereza akabi ne mutuli amoru kwe ne mwefula nti mmwe muli bakabi nnyo nenjagala okwe bazanya abantu bano na dala Fred Rumbuye nkwe bazanya nnyo nnyo abana bonna bo trainings njagalo kwebaza Map Media njagalo kwebaze Ghetto TV oba Ghetto Media oba yaita Ghetto Media oba yaita Ghetto Chief. I don't want to know banange mwe namukola kya kabi nyonyonyonyo so Museveni agenda ku meet agenda ku next week agenda ku meeting obo busajja bwe bonna bonna kubanga bwagende wa Museveni era mwawulidde gulo Museveni bwe yabadde nga yugera ne bano nebino ebikulu by'eddiini omanyinze mbita bikulu by'eddiini omukulu w'eddiini bw'olyamu eggwanga ly'olukwe w'ofuuse kimpemempeme nja munansonyiwa kubanga ne bafaaza abakulu baabaddemu ne bw'olyamu eddiini olukwe oba ofuuse kimpemempeme okitegeera mwawulidde Museveni yewaana mbu yagenda yajja mu ghetto najjayo ba president kati Museveni yasubira nti bwe yavuba full figure yavuba w'amaanyi. N'atamanya nti ate full figure fetu amuleta ku internet. Full figure vayo. Vayo wakane gwe ne bajjo. Nti kojo mugezi sinze na bayigiriza internet. Sinze na bayigiriza wano okunyiga pesa ya live. Mveyo mwe wakane. So, jine emisota, Museveni ajisindi, ajibuza chiche chigena maso. Kubanga bannange internet yena amanyi ge mulese ku internet yeno bannange mu abana banupu. Era chovola banga ne Bobby akugamba nti abantu bano kamera. Bannange wenna wenna woli na ddala mu abali eyo mu cover. Mukwate ebifaananyi bino mubiteeke ku social media. Nebo postinga mu Luganda olabako wali nti translate. Si translation. Uchitegera, ekugamba si translation. So, mwebali nyo mwebali lidara. Kati Museveni kwa meetinga bu nobusajja bwe bwa agenda bu meetinga nobukazi bwe next week. Agenda bubuza what is happening. Bobi Wine nga tumalawo ku Facebook. Ate Facebook yefuse ekirala. Ba pompe bo nabo naba isa ku Facebook, Twitter, everywhere Museveni tumuli bubi. Chovola banga Doni Wanyama every now and then abata ipinga. Naye hafo mugende nyo ku page ya Museveni mugende mu bullying. Doni Wanyama ebyo bifananye Doni Wanyama byoteekayo mugende ku page ya Museveni mu bullying. Ate ya Museveni munnange no tablocking unlike mutabaniwe. Naye mbalayirira mwe bashibaga kato. Mweba full figure. Amazima gakato na mugulu sente Museveni za agenda okubawa. Agenda kudamu abo ongere kubanga bagenda kubawa milioni kumi kumi. Niemba la yirida amazima gakato na mugulu. Nze kojo mugezi ndi ku internet kuno. Mwemu danga moku laba Museveni after the 14th. Mwemu damu moku laba Museveni after the 14th. Nze nja kuba siri wo. Bwe muddamu okulaba Museveni after the 14th. Kubanga Museveni ye muntu. Mwalaba wano bebe kulu. Museveni yakozesa bebe kulu. Museveni bwe yakolera. Bannange kino ekisajja kino. Njagala kubasesa. Ekisajja kino nakikubirako essimu. Ekisajja kino bwe nakikubira essimu. Nga nkyebulizabulizaako. Omanye ekisajja kino kyandoopako. Ne kigamba mbu simanya nali njagala kigirira gundi yakyo mbu simanya nali njagala kola ki nali njagala kikola ki
nari njagala simanya kikola ki simanya mama wacho simanya biki naye ne nkikubira simu kati bwe nakikubira simu kibebe kulu ne nkyefuulira ko musiru bwe nakyefuulira ko musiru ne kitandika okunnyumiza byonna bebe kulu ne nkigamba nakigamba era mumpulire conversation yange gye nalina tu muulire conversation yeyo. So this is a very important call. Yes. And I want you to give me some time to talk to you. Who am I speaking to? You're speaking to Koja. Koja. Once Nalabakao, you had an issue. Once I saw you had an issue with me. Soko uliye bebe. I got your number. Njagadde njogere nawe. Dira bebe. Bebe, give me time. I want to talk to you. Okay. Bebe, njagalo kugambe kigambo kino nti I regret all what I have been doing. Nay, you are such a wonderful person. Music wise, or in a talent, or in a everything. Please don't allow your talent to be destroyed. This is my perception. Don't allow your talent to be destroyed. Mbadde nkusaba, please. Nchimanyi you support President Yoweri Museveni, na ye musupportinge okole activities ze, na ye don't go personally. Don't go personally with people who don't support President Yoweri Museveni. And who have I done personally? Nalabye kuna clip kongo gamba nti oyagala ku attacking Bobi Wine. Ngoyagala kumtsimaya, you want to dry up your accounts. Bebe, these are the things that are going to... Omanyi kuwade, omanyi, nade njagala kujia, omanyi nge chumundi change, mtumtugia. That's why I had to call you. I want you to know me a bit. Yes, abantu bebe kulu gwe boogera. Bebe, they want to destroy your career. Kino ekintu nakigamba ne Kenzo. I told you. Auntie kujja kimukozere. Yes, sir. Yes, sir. I had a lot of anger for you, but now that you have the courtesy to call me on phone to talk, I'd like to allow you because one of the most important things in life is to understand two sides. Each side to understand the other. Yeah. It is not justifiable at any one point when it is one person who wants to be understood. Mm-hmm. It is justifiable when both sides can be understood. Wow. Uganda. I was in Uganda in 2017. Yeah, and I've been your follower. I've been your fan. Was that your first time for you to see Bebe Cool all the way in life to support you? No, tata wone tata wange. Muzei bidandi sali. Ne tata wange bali wa mukwano. Nenga fete tuwe manyi nga abana. Mwistege. Kati, wale chimchenja gala wale ikimuliko kuchimchenja nchabubiwe ini. Okay. Iran jagala chino chituali mutima ndo mtu kwa chikini zenda bukotia. One, there are two things that are very important that you should know. Nina uvuta kanya mwangi. Ne Bobi Wine wa
whoever is that I know that one very well. But we is that? Yes. Misunderstanding between the two music powers, the two music giants. That is what makes people to get money. Ochitegera. That's what makes things to grow. Manchester United tenza kukirizigana na Arsenal. Echo bebo chimanyi bulungi. Katigenda maso. Kakati kwa jia. Politics. Okay? Which did good. Now, you were a little bit of a statement you got.
attacked my father. My father is a major contributor of the country today where Bobi Wine is so comfortable with his family. First and foremost, don't rule that one out. Don't rule out into Limusaja Musiram. No, Limusiram. Yes, the most important thing, Katonda Chagenda Kubuza or Fudda, Agenda Kubuza, Chiche Wakoli of Siram, Agenda Kubuza, Chiche Wakoli Ram Seveni, Nanget Agenda Kumbuza, Chiche. Forgive me all the things we have done. Kora no ulida. Nechi no bad denchi kusaba. Bebe ngabwe. Gorimana wafe. Gorimana wafe. Era bebe chino na chigamba ne Kenzo. Nemugamba Kenzo. Mwe. President yabako ze sechintu chino. Because the president yari over you guys. Over everybody. Because ye he can divide and rule. No. He has that capability. Yeah. Mchimanyi gwe Museveni yomu. I understand that thing. President, you were sidelined. Bebenze, mintu mio nabe nene. Ebyo sidi kia. Ebyo sidi kia. Ebyo sidi kia. Abaye, conversation yali mpamvu. Conversation yali mpamvu. Chovola banti nze kodja wemba nkwagala nkufuna. Kodja wemba nkwagala nkufuna. Kakati bebe kuru, mumulabe bebe nabe nabe akola. Abikoze sa fitina. Olio mwana mazima wamvu. Chino njagala kuchiba gama. Ntinze kojo mgezi. Bwemangu wangala. Nawe yowe lutabaisirwa. Nawe muhozi. Nawe nja kufuna. Kakati mwemwe na mwena mtegerenti. Bebe kuru echimogeze bintu bine. Chisoka. Bebe kuru Museveni itachamu sembeza. Bebe kuru Museveni itachamu sembeza. Na mugamba wano. Ne mugamba bebe kuru Museveni itachaku sembeza. Because ya kuwa sente noziria. Nozimalawo. Notabako chokora. Never could reporting at no back no Kakati bebe kuru chimukoze seven to bino. Ayagala attention yokuve wam seveni. Nemano beba y se bagendo kuita banava ne bebe kuru COVID testi te yajikoze. Kubanga mseveni tachamu etaga. Era mauli de waliya gambi bob mseveni ya yogede nagama mwara wange furu figa ne buchamani. Nebani ochitegera. So mutegere, mutegere, ntinze mwimba nkwagala nja kufuna. Nemwe na Kenzo na mugamba Kenzo nkwebaza nnyo kubanga owakola bye wakola wakola bye wakola nete wajja mu campaign trail mudde mu music wa muve ku Museveni muve ku Museveni agenda ba destroying la music wa mwe kati bebe kuru go msajjo msajjo artist ya bade artist wa kabi masimaga kato na mugulu kati osababu sabi mbuno bakuyambe buyambi. What a shame. Banange Bobi Wine mazima wamvu. Lwachi Bobi Wine mazima wamvu. Lwachi Bobi Wine mazima wamvu. Mwena mwena mwalabye kyabaddewo eggulo. Nga Bobi Wine agenda okuyita Elia. Mwawulidde banange nti mawe kintu kyeyagamba nti if you are paid to talk and act stupid, your brain ceases to exist.
mwalabye DPC yaze nayogera mbu Bobi Wine tebasobola mukiriza kugenda kuita was it Lira or Kitgum Lira I think it was Lira because Bobi Wine mbu ba supporters yarandage minomise saba simaga katonda mukuru mbu Bobi Wine ya abantu ne babulira kugamba ne bagamba omuntu azala nti Bobi Wine ayitawo omukazi oyo mwana addayo DPC yaze nagamba nti tetwagala Bobi Wine olw'okuba mmawo ali Lira abawagizi ba mmawo basobola okudduka ne ku mugundi gwe balimu ulira DPC statement gye yawadde nti mmawo abawagizi be bayinza okudduka ku mukolo gwa mmawo ne bajja ewa Bobi Wine therefore Bobi Wine baamukwatidde awo kakati Bobi Wine mwenna abawakinze statement mwabawona abawakinze Bobi Wine bana abasajja baline ekintu kye baagala naye bannange Allah subhanahu wa ta'ala webali kutuletera Bobi Wine webali okutuwonya ebisajja nga bibeesije webali okutuwonya ebisajja nga bimawo webali okutuwonya ebisajja nga birukwago Katonda webali njagala bannange mwenna bwe mubeera nga muli eyo mwebaze Allah mwebaze Katonda oba osabawa mwebale Katonda okubeera nga yatuwa Bobi Wine bana abasajja bo bamuhoozi basaabiti bo balowooza bengeri gye baali ababbi b'enkoko nabawa ekizampo wano ne mbagamba nti ekikwasa omubbi bw'abadduka kutumaga amaga kino nkiddamu bw'oba ng'odduka nga bakugoba genda straight beera focused mwalabye mwenna Bobi Wine bwe baamugambye nti tajja genda n'agamba abaana be njagala tudiscuss nga akantu ako it took 7 bloody hours nga Bobi bamutadde awo Bobi Wine naleta mu busiramu kye tuyita saburu patience obugumikiriza era njagala mwenna abandaba mbalabako muliko abantu lukaga from today in each and everything that you do in your entire life have saburu have patience bannange patience eno yegenda okumazaako Bobi Wine patience eno yegendo tumazaako patience eno yegendo tugenda kuba abasajja bano ne mundu ze balina because of our patience era mulabye Bobi olwa bweyakozeza ekintu naawummula abasajja amasimu negakuba babadde basuubira nti ngeri gye twabadde tetunnalya baana baffe ngeri gye babadde tebannalya bajja kubaako kye bakola ki baatu provokinze Bobi n'abeera ng'acommunicatinga ki kaakati lwe baatuusa okumwataakinga njagala obbagamba bannange mmwe mwenna nsiiba mbagamba akireewo mwenna ba Eddy Mutwe mwenna abali kumpi ne Bobi Wine mwenna nsiiba mbagamba please bwe mutuuka etayimu ng'eyo mwena ddala ba security mwenna amasimu gammwe mugakoleki bana abasajja kati ekintu kye baagala masimu gaffe era b'olabye bali abaana bonna be baakubye baabajjeeko amasimu gaabwe kino nkiddamu amasimu gaffe amasimu gaffe so bwe bazze abasajja baakubye abaana era mwawulidde nga babagamba where are your phones so mwenna nsiba mbagamba mwenna abantu abali prominent mwenna muberenga mubaringa location ziza mwe mwenna abantu mwenna bakuwadde police bondi ovudde mu police ovudde bobadde ku address awo vaawo genda ofune wosula bino ebintu nga Bobi watugamba rabadaba style mubaringe gundi yammwe fezina akawunti zaffe bagezaako ziyingiramu naye zabalema kubanga IP address yaffe eri very strong
tugenda kuba Museveni. Tukubye Museveni simply because of our patience and awareness, because tujja wano ku Facebook ne tubasomesa ne musharinga video za fezino ne mwebelera mu banange tewali kirala kige Museveni yali ayagala kubanga yewana owulira Museveni yewana yewana wana akugamba mbu yeye kabaka wachi yeye kabaka wa violence ye kabaka wa violence otsegera Museveni akugamba he is the master of violence, therefore if you take him to violence ajja kukuba kumalewo. That's why he is putting us to go to violence twekalakase tukume bipira tukolechi batukube. That's what we don't want to do fe tuli bantu ba mirembe. Era joli yonna yonna kuume mirembe. Aba South Africa nali South Africa banange nze natuke South Africa nga Mandela ya nga yakafugo mwaka gumu. Aba South Africa bafuna through all the guns nga bakozeseza mirembe. Nafe tugenda kukwata muhozi tumukwate tumuteke mukomera with peace. Mukama waffe nebe bamukole ekintu ekifaanana kitya, he doesn't return. Chovulaba ate bannange mwaba police, you have to be very careful. Police, you have to be very careful mwaba security organizations. This guy 1 2 3 he communicates in English. This guy 1 2 3 he says the international community is watching. Be very very careful. Be very careful. Ate Bobby abagamba, every policeman nibe mwekweka mutya. Every policeman who is told, who is given a stupid order, mbu order from the ass, nze yojita order from the ass. A order from the ass, a qualified policeman inokiriza akasajja kana akakava munte kakole kaku controlling kakugwe order from the ass. Sorry for the language that I have to use it. Bobby Wine akugamba, every policeman will carry his own cross. Don't mwerabira one to one. Every policeman will carry his own cross. Oulira. Every policeman will carry his own cross. Baba Tuma is those orders from the ass. Muzikaringa out, mutaba na mukola everything. You are going to face Ugandans, or you are going to face the law individually. So, basiso musajja, nze wallahi we nalabye nga gundi eweddeko. Abaana ne bafubutuka babadde ne bagenda free Bobby Wine, Bobby Wine is under arrest, whatever. Nze nemba tere. Bwe nalabye Nubi ya ninga agamba nti tuli the other side of the road, then I knew. Because njagala kuchino kuchima kakasa mwenna. Museveni cannot risk killing Bobby Wine. Era omuntu omusirikala n'akikola Museveni agenda kubeera nga akusudde mbuzi bw'otalabanga. Because Museveni bagenda kukwata live. Bagenda kukukwata live boti. You are going to be the very first dictator. Go bagenyo nyefubutuke from nowhere rumbe state house ekukwate ekutwale. So please make sure that those orders from the ass you are giving out, abantu aba executing those orders from the ass bali machua, bali soba. Kubanga omusajja ajja kuvaayo kati ndabye Bobby yanga bamufuyidde chemical. So be very careful. Bobby mumutaddeko, mumusise, you are showing how weak you are. Mwe wana wano, wano Museveni wagambye nti Bobby Mugundi, teya, anyway, awonja kutuuka wo. Musise omusajja nze, ne nkwate simu wallahi ne njiteka somewhere. Kubanga, if I see Bobby Wine in danger, there is that thing that triggers me. Mpuliranga oba, na yesimanyi.
ne wallahi erwe sala zamwe ninzo okulaba nga Bobi Wine aleta agama he's okay ninzo okulaba Bobi Wine nga avayo ngadumira majege oruzo waliwo bebakutte namwe mwena mwena abagoberera Bobi abali ku convoy muino okumanya nga Bobi wabagambye. This is a war. This is a war, but a sophisticated war. Kuruwano lutalo luno. Buli e Museveni ye aina time jatuka na umura. Ngataruwanyi safe. Neyebaka. Ne for us we don't speak. I mean we don't sleep. Abe Uganda webebaka. Internet ebeerako 24/7. And this is going to be our weapon. Ne mwona kere nchano ujisala kumu 7. VPN ya tuka da. Satellite phones za tuka da. Atemu 7, if you are not careful, police yegendo kwe jirako. Security organization iso zezigendo kwe jirako. Because, bwibada ivatinga Bobi Wine ni mamutu haramu. Mwona kera kumacha wano bala munga bakulimba. Oyo, nibino bibebe kuru nga bikulimba. Oyo Bobi Wine, president wa Facebook. Oyo Bobi Wine, neye lira. Neye simanya ikala moja. Nawa. Museveni bana abantu bwebagira ogenda nze there is somewhere banange NUP tambude va ku bino bibesi je byali bitufumba bino bigundi byali bitufumba NUP tambude ogenda okusanga ewantu ng'omukazi alina ekifaananyi kya Bobi Wine omukazi alina ekifaananyi kya Bobi Wine because ekituluma fenna kiri universal ekituluma kiri uniform tufanagana nze kojo mugezi you can I can see I can guarantee myself with electricity I can guarantee myself with medication naye what pains me is to go back home and I feel that breeze banange mu abantu abali e Uganda temumanyi fe lwaki abantu bomu diaspora Uganda tulumanya nokubasinga because tuli mu bintu naye atete tweyagala tuli mu bintu okisegera nakavuma una agreement ye aluddewo okulowooza nti Bobi bamutadde njagala okubakakasa there is nothing that can happen to Bobi Wine biiznillah kubanga Bobi Wine oyo ogomulaba alika abalokole alika abasiraamu alika abakatuliki alika abapoto alika abalogo alika abahuwindu alika ababuddisti alika buli every swa kwegamanika ne malaika zonna zonna Bobi Wine oyo ogomulaba mu motoka yeyo gye mulaba mumwebuuze motoka ya Bobi Wine ye tafa nze nebuuze motoka eyo eyo V8 eyo erimu injini ya Tractor International oba Massey Ferguson. Era nawulidde maaka ng'agamba nti bannange bano abasajja bagenda kukola ki bagenda kutusika emmotoka bagenda naye wallahi ngenza okukeera okumakya ngangira bange eri garanti ng'eri pashasha nga Babi Kyagulanyi Museveni why can't you decide Museveni kadaga ya kulimba by now wandi baddo sigala yonga chairman wa a national resistance movement nga kadaga yakola chi ya taking the over ne kati gwe bwokola campaign bwobera bwokola emirimu gya bwa president ogenda kutuka mu 7 ogwewo chovola bange gulu wa meetings abebya dini you did not talk about something 7 tacha yogera chintu chiri mu sense ali ku Bobi Wine simanya bana abamarijona simanya bina omusajja mu 7 yali ayokola statement banange mwemba bulira mu 7 nze we nasoko kumuulira mu 90 za mu 7 yao nga ntegeera nga akola statement mu 7 when it comes to economics yali akola statement ne kati mu 7 bwayogera amazima gakatona mugulo yinzo kaba amaziga omwana muto omwana ataina kyali wenewe no wedemu mwena mubuliddwa ebyokola there is nothing that you can offer to Ugandans kakati labe ensobi je mwakoze ensobi je mukoze mwe mugendo okwekubya mwekameka America did not say they want to fight Uganda America teyakoze
teyagambye nti negenda kulwanyisa Uganda. Owulira? Secretary Pompeo yagambye nti yakugambye nti the United States is a long-standing partner of Uganda. Mujukira ate ne kino Bobi akyogeddeko gwe abadde kitugumu. Nabagamba nti America yegabira mu 7 cents ezigula bino ebyokulwanyisa byonna byonna bye mulaba. Naye kati Secretary Pompeo yakugamba nti United States is a long-standing partner of Uganda. Nti United States bamaze omukwano ogw'edda ne Uganda. We expect our partners to live up to their obligation. Nti we expecting okubeera nga mu living up ku obligations zammwe. To hold their free and fair elections. Mu holding okulonda okw'amazima. We are praying close attention. We are paying a close attention. Na kugamba nti tunudde n'owe kakalaza. N'owulise egundi. Paying a close attention to the elections of the individuals who seek to impede. Na kugamba nti tutunulidde abasajja abamu. Bannakigwanyizi Museveni abali mu government yo. Abaagala okukyusa ebintu bino. Kati ngezo order from the ASE. Yes, keeping the Kyagulanyi for 7 days. The Americans were watching. The British were watching. Kakati mwe muvuddewo nawulidde Muhoozi byagambye byonna byonna mu America teyagambye konti egenda kubakuba. Mwe mugenda okwekubya. Mwe mutandise kati okwata. Mwe mutandise okwata King America. Museveni, how much money have you fooled the Americans? Nobody imba nti you are fighting the war on terror. You killed your own people. You killed your own people. Kwezo bomu ezagwawe mu Kampala awo. N'olimba limba nti ngoyagala kulimba b'America mboyina abayekera. Ngoyina ba terrorist. N'oyita mu kino kijjamiru mukulu ne kikwasa abasiraamu baffe ne mumasiba ne mbamalawo. N'otwala abaana e Sudani n'ogamba nti you've got your own bakiga. N'otwala abaana baffe Sudani. Wallahi abaana be basinga okutwala bannayuganda. Tewali munyarwanda ali eyo. Bana abasajja mubabbye ssente ne mubabba nga basirise. Kati bakoze bukozi statement, just a simple statement. Mutandise okwekomba mu nkwawa, mutandise okwekomba mu nnyindo, mutandise okwekomba. America did not say they are coming to attack you. Muli wano mugamba mu Bobi Wine ffe tumubeezaawo. Museveni nga gobe wakolanga ne weerimba n'olimba ne weeyita simanya weeyita kasimu ng'ogenze ewa Gaddafi ne muganda wo Salimu Saleh na guno gwa kaki yali eyita. Mwe na Museveni jukira wano mwatambulanga all over nga tumutambula n'embabazi oyo. Mwerabidde lwakuba mwabikola mukyali ki? Ffe Bobi Wine ffe tumuyimirizaawo. Bano abasajja batuuka ki? Batuuka kubanga ekintu bano abasajja baali tebamukkiriza Bobi Wine bannange njagala obubamatiza. Bano abasajja bakutuuka ng'okoze ki? Bw'oba ozanya preliminaries zino tebakuyambako. Naye bw'otuuka n'otuuka ku semifinals ne bagamba ne bakola prediction. Ani ali likely okuyitamu? Lwaki ayitamu kati Bobi Wine bamutunuulidde? Gyalaga ky'ova olaba nga Bobi Wine yakola n'akuba kampeyini zino. Through this pain, ayagadde akulage Museveni n'awo ali mu NRM. Olaba omuntu gw'osapootinga. Ayagadde akulage kubanga buli nnaku bano baabeesije bo balina tteeke yaabwe. Nga babagamba beesige bajja kuwaayo bu MPs bwe buti mawo bagenda muwaawo bwe buti. Naye Bobi Wine this time yazze okuswaswa nkula gundi mu lulimi olufuutifuuti kye tuyita diagnosis. Museveni njagala mwenna tugenda okutuuka nga 14 gw'agenda wali ku ballot paper okumuwa akalulu. Wallahi omanya nti ozise ensi yo.
Mulabye train wallahi yagena nge pakwachi kati abantu ba inna lillahi bas abantu efuse nimiro Hosege omusajja yogedde ekigambo ndowooza mwenna mwalabye amanya mushega however much you did you contributed to this evil regime omanyi bannange waliwo abantu abaali mu this evil regime ng'abantu bategeera Eliya Kategaya singa avaayo kati omusajja yali ategeera abasajja babo bagundi abwe baassassinatinga bamayomba abo bakazini bakaweesa abo bonna bonna babiriga abo bonna bonna abasajja singa bavaayo wallahi bandibaddaba omusajja amanya mushega mujeyo muddeyo muwulire interview ye n'agamba nti njagala okugamba nze kojja omugezi am approaching 50 years of age ne bwe ntunuulira Bobi Wine ebintu byakola ne bwe mbeera am an active worker nkola nsasula omusolo naye neebala nti in another coming 15 years where will I be chovola banga nwana nnyo Uganda yange ikolechi eitemu negwe Museveni what legacy are you going to bring are you going to leave behind Museveni osazewa amazima gakatona muguru tukwate Uganda tukutwale mugundi tukutwale mu eruzira is it going to be okay kumiaka jo abasajja bamanya mushega bamanya mushega tosobola kumusiba negwe legacy kijyo ogenda okuleka era NRM singa Museveni okera ku macha n'ogamba ti Museveni taliwo pa is NRM going to get nowhere else one omusajja kabuleta naye aina statement jakoze Kabuleta ni wankubade na wakuleta kubeera kadei dei. Ni aina statement jakoze mugende mujiwulire. Na agama ntiba nangi. Sogeyo. Abasajja bano bajja. Nibakuwa atetaka. Nibadi declaring ambu forest reserve. Nibago waka abantu nga bako zese mundu. Zino sente za wama zokufuna mochi. Mu Amerika. Nibago waka abantu. Mbu forest reserve. Owoli yao nga batemye bikajo bya. I mean batemye. Batemye emmere y'abantu batemye ebitooke by'abantu bano abasajja ne bajja ne basimbako ebikajjo bwe bamala okusimbako ebikajjo waliwo ekibira kabuleta kyayogeddeko ekyewugundi eky'omabira mabira waliwo n'ekibira ekirala nti bano abasajja basimbyeko bikajjo bannanga omuntu ategeera Oyinza otya okutema omuti n'osimba ekikajjo? That's the question I'm asking you guys. Muyinza mutya mwe bana abasajja bwe muba mubalaba Museveni n'avaayo ne yeekaza. Mukazi we n'avaayo ne yeekaza. Muhoozi n'avaayo ne yeekaza. Wallahi ng'omusajja ng'omanyi ku environment ku butonde bw'ensi emiti gikontributinga. Something like 15% or 16%. Neno okera kumacha no ujitema. Ngatefa ba nupu tuga amanti. Singa tufu nubu. Not kibichi aliko bya singa. Tugenda kuchuse ngeliba na Uganda jemufumbamu. Because there is. Wachi to producing amasanyalaze kira. Amasanyalaze ni tugaguza Kenya. Ni tugaguza Rwanda. Ngaba na Uganda tibaina amasanyalaze. That one will be gone. Gana amasanyalaze gemulaba gano gakolo gana amasanyalaze gemulaba. Tega reaching ane 24 volts. Gamini gundi ezo ze mwine Uganda. Gwanga agamwe gamazi. Agamwe gamazi. Kati we can make Uganda all. We can light the whole Uganda. Naga amasanyalaze agava mu echira. Ochitegeri. Note momoti. Bana abasajja mubalabe takeriru na yunali babbie. Bana abasajja they don't have hearts banange. Chovola wanga bebalumba abantu, bebakuba abantu, bebakola ebintu bebakola biri evil. They are heartless. Labagenda mulwera. Wallahi twaitanga mulwera awo.
entobazizo namu zisanyi zayo. Do you have brains? Banabantu maine. Banange, it's not like we hate you. Amazimanga kato na muguluwane, Ireland ino ugezo temo muti. No muti gulina rights. Wanuno ugezo temo muti. Niye Uganda, no tunuri la basajja bano. These people banange mwa na Uganda, muino ukuluwana banange. Bana basajja basigadzaye na kwa makumiaka. Bafuwe Uganda. Only 30 days. Because they are heartless. They don't deserve to rule us. E banga liye batufukide emyaka asatu na. Chimala chimala. E chimala chimala. So. Museveni mumulabye abuliddwa ebyokkola. Museveni mumulabye temumutya. Neche mbagambye to following a president waffe bannange we are lucky. Nti Katonda yatuwa Bobi Wine. Bobo yagala Bobi Wine ngoli ku video yange no nsaba okone kaimoji. Bobo yagala Bobi Wine ngo kakasa nti Bobi Wine agenda kutusavinga. Nsaba okone kaimoji wano. Ero typinge mulika abantu bina mu nkaga njagala kulaba komi bina musanvu njagala kulaba comments nga mugamba nti we thank you Allah for the gift of Bobi Wine. Njagala okulaba wano mwena mwena mutaipinge nti we thank you Allah for the gift of Bobi Wine. Kubanga bannange mbagamba tubadde tuli bubi abasajja ba base gene bevayo ne bekaza. Ne wallahi behind the closed door nga bamanyi nti batutema batulya buli. Ngabamanyi wallahi chovola banti Katonda nze Katonda gwensaba Katonda tali anguzi Katonda tali anguzi njagala mwena mwena abali kuno mwebaze Allah ngabe mukona kaimoji mwebaze Katonda mwebaze Allah obo saba obo samira obo kolachi webaze wewe na ina gwosinza nti twebale mwebale nyo Katonda okutuwa Bobi Wine kumanga nze bannange ndabi abafuzi ne sinalaba mufuzi afanagana Bobi Wine. Buli wokuba everywhere in South Africa asimanya okubye wa everywhere we want that man gone. Omusajja amanya mushega yagamba nti bali mu African Conference e Durban. Bwe bali mu African Conference nga ne Museveni oyo mwali. Ne bagenda mu recess, ne bagenda mu break. Kati bwe bagenda mu break nga ba former president batula the other side nga ba president batula the other side amanya mushega yatugambye nti yatunulira nalaba ba Kaunda nalaba ba Nyerere Chikwete nalaba ba former president ba Nigeria nalaba ba South Africa nalaba abawa ne wallahi nseta ina former president yali Uganda. Nga Museveni atunulira banne. Nga bonna bali kwegamba bonna nga batuulaawo ne bagamba nti okay. Naye nga Museveni yatuula mu ba president nga yaliko ne bali. Museveni wandibadde owummula. Ne tujjanga ewa kwa gundi n'otulagirira kwegamba n'otugayidinga naye osazeewo Museveni ofenge mmese. Museveni oziyagala kusalawo fenga Gaddafi. Museveni gwabadde atambula ne toilet oyagala kufira mu Kimombasa nga Gaddafi gye yafira. Museveni oyagala kufira mu mpuku. Museveni mukwana abo bonna abakugamba nti omalako bakulimba. Museveni tomalako. Museveni tosobola na kugoba mbata. Museveni abo bakulya sente bakulya binusu ogenda kubona abona kubanga you still have immunity from prosecution. Museveni abo abaana bakulimba ate bo balaba bo bagenda kudduka
Gwe Museveni ochaso oyinzo kufira the day you gonna wake up when you are not the president of Uganda ogenda kufa high blood pressure wenawe nawe dukaniro ogweri kostegera Museveni what legacy nzensiba wanonga nkukabirira mama Janati mama Janati jukire bigambo byenna kugamba wan e Dublin ne kugamba nali nku admiringa ne mama Janati what legacy mwa Natasha what legacy are you going to gundi Natasha muna asobola kubera mu refugee gwe muhozi wali mu refugee Sweden ngo chali mwana muto ne kati refugee empewe genda kufuola be ogenda kufamu enge gwe gendo kutta usitegera so banange njogedde biwanfu na ye tusabe Allah Bobby Wine jali mu campaign trails ze azimale bwakoma omu central there is going to be a big challenge kubanga bana basajja tebagala akome omu central tebagala agende na mu west wanonjagala mu makingewo abasajja bano Bobby bwamaliriza mu north tebagala agende akome omu central tebagala agende kalangaleyo kubanga kalangaleyo mu bizinga temumanyi biliyo e kalangaleyo China yazimba yo gundi ne North Korea bakolera yo nuclear bombs e kalangala ne Bobby Wine bayinza obutamukirizayo so njagala mu making sure nti empisa zemukumi nga mubadde mu north muzikume nga mutuse ne mu central bana abasajja tebalina kye batugamba bali bakimanyi tetujja kubeera kuki ku ballot paper naate mwino ku making a sure nti tetutunuulidde kalulu kokka tetunuulidde kalulu kokka tutunuulidde ebintu bingi byabaka matanalirizinga ballot paper eyo kubanga bakyali wezi kyayingira so for now these days zetumaze alhamdulillah rabbil alamin Museveni tukumeze kubanga kati oyogera wekana weka there is no money that can tarnish Bobby Wine's image because Bobby Wine ina prayers impetitive mwemwe na mwena abajja abali abatulimu nga mukyali sente za Museveni mulie sente za Museveni naye mujukire mwemwe na mwena abefula bannaffe nga mukyali sente za Museveni muzirie naye mukimanye that time is going to come buli mbuzi wegenda okudda ku mkondo yayo my last message goes to my brother Muhozi Muhozi you are my brother because we are almost the same age stop giving out those orders from the ass stop getting those orders the orders Muhozi if you can use brain you can be you have such a very ambitious man namwe basabiti muve kubali abasajja they have aged they've gone you guys are still young neye are you going to end up your lives in exile kubanga mwe Muhozi I want to assure you namwe basabiti namwe banabasa namwe bamugisha simanya bani nemwe munabera mu exile bajja kubakwata nemwe munabera mu exile bajja kubakwata abyarimana yaina abantu be nemubutu sesese komboga ya zai yaina abantu be bebatuke France we batine babakwata nemwe munadukira mu kasaka farana katia bajja kubanunayo so it's you have only remaining with 30 days
mukozese mulekera okulowoleza mbubina mwe bamuhozi mwe muhozi simanya CDF nchimanyo nto olina figa olingo mukazi stop thinking ne jamani yalekera okole motoke ezirina engine emabega kati motoka zonaze nazina engine maso muvguwe abajasa abo orders nga muzije mu bwongo stop getting those orders from your ass. The likes of Enanga. Enanga gwenebo liye kweka muguru. Katonda jaku kasuka kukwoyo. Waluwa abantu kate Uganda wabali nga Firauna. Gwefe yugetu ita Farao. Farao bwe yali akurosi nganga yaga lukulumba bana wa Israeli. Yatuke kisera nga yaga la government. Nkaka sidote waliche sinzibo kujako Katonda. Katonda na muwani kechiwero mukamwa. Malaika ne muwani kechiwero mukamwa. Ebigambe byo Farao yafata bikozechi. Ne you guys, you still have time. Mr. Frost nkulenge de kula msiza. You still have time. Kubanga Bobby gwe muliko mazima wamvu. Bobby gwe muliko mazima wamvu. Kati nga njagala okuba sibula. Yes, kana kaimba kagende eriba na people power mwenna njagala kubasibula na kaimba kano. Mbagala nyo, mbagalira ddala mukume mirembe president wa Femulamu mwongero mmosabira mbagala nyo mwenna mwa musharinge video eno mbagala nyo mukume mirembe inshallah Allah ali wamunaffe assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbalamusizza nyo nyine nga maliriza ababadde bagenze mukomeo. Message eno njagala egende ewa mukamuzata ono mugole obaye kulusumu. Message eno njagala mugisharing egende ewa mukamuzata ono abadde yakamulekawo. Mukyala gwe muzata yakwagala nnyo era n'omuforcinga muzata n'akyusa ekiraamo kye.
Muzata we yalwala nga mumaze omuo obutwa. Simanyo wa keeping mu role. Njagala mu sharing message ene gende wo mukyalo oyo. Mukyala gwe nkimanyi boyfriend wo musajja wa SFC naye omusajja oyo akukozesa. Kakati Muzata bwe yali mu IHK natumya mukyala we gwe yali yayawukana naye omukyala we omukulu. Mukyala we bwe yakomawo bye baayogera nobody knows. Haji Katongole genda sebo oberenga oyingira mbintu bino ne otherwise ono mukyala aina fit aina sente mpitirivu agenda kukola buli kimu kubanga bana abasajja kye bayagala bayagala ku destroying family ya Muzata. So mbasaba mwenna Haji Katongole sebo kubanga Muzata yafa kunonya nga aina kyayagala okugamba. Naye mwana muwala Muzata yakujja mu kimomba asaawo n'akutwala n'akusomesa paka n'akufunira omulimu paka luwavaayo n'ofuna PhD. Kati obadde wayawukana ne Muzata wajja ku IHK abantu abaali bajja ku IHK abaali bajja okulaba Muzata bonna baabagaana naye gwe baakukkiriza ky'ova olaba nga Muzata ye yali mwakangu banguba n'akugaana okujja okumulaba mukazi gwe. Lwaki tova ku Muzata? Va mu famire ya Muzata kati okayanira ennyumba y'okugeketi Farao ogimanyi ennyumba wasanga ng'enzimbe. Wakonvinsinga Muzata n'akola ekyama era Muzata ekyama yakidestroyinga. Lwaki tewasigazaako kopi? Kato joli mbalimba mbu nebichi. Bwache chama tewa chisiga zaako kopi. Kubanga Muzata prior okufakwe ya laira antitagenda kukudira. Mchala gwe vambu makaga Muzata. Mchala gwe njagala kugamba. Vambu makaga Muzata. Leka shekhe wafa umule mirembe. Tota tanganya, usigaza abana bo balibo usigaza. Sebo Haji Katongole jangu muyambe bintu banange. Haji Katongole jangu yamba makaga muganda, muganda Muzata, gagwao. Kubanga ono mukazi agenda kufuna, kubanga ye government em supportinga. Omusajja wa duka n'ogenda. Lwaki togenda n'obeera n'oyo omusajja wa gundi wasalawo n'obeera naye. Kati olw'okuba owulidde nti omusajja afudde tyoyagala mmaali ye. Ekyama Muzata yakigaaya. Oba oyagala kukitegeera katika tukigambe. Ekyama Muzata yakiyuzayuza kubanga amannyago gaalimu meaning nti yali takwetaaga. Kati mu abantu b'ekibuli Haji Katongole Haji Katongole go wa taxi genda ekibuli mukwatagane wamu n'omulangira Nakibinge musevinge na bintu bya Seka Muzata. Ne mukazi gwe va wa Seka Muzata wasala wano genda n'omusajja wa SFC genda ogume naye va ku bintu bya Seka Muzata. Va ku bintu bya Seka Muzata mukazi gwe. Va ku magic. Bwabasa zewo oyo haja tyo muwalo wa bujirita bwabasa zewo nga byagendo kubera kubanga bebali wonga bazimbe nyumba eyo. Kostegera. Ba kusigula gwe n'ogenda. Ngogama Muzata tasaza bulungi. Keoke genda. Please, a message enyo mujitwale we chikazi echo, chive mu bintu bya Seka Muzata. Munange Muzata abana be, e Boston ya ina ya abana be babiri. Muzata ya ina, ateba nange, anyway, sagala kublaminga Seka Muzata. Abana ba Seka Muzata wa bribins, aba singa. Kubanga Uganda kati buli kimu kyonna kyonna Uganda. E Uganda buli kimu kati abaana mukola ki buli kimu kiri
and buli kimu kiri upside down omusajja ono bwatwononedde ebintu byaffe buli kimu kiri upside down wana baana ba Haji Gundi Haji Sekimwanyi baakubagana okutuusa lwe baatuuka obutuusi ne bakola ki buli kimu kiri upside down kubanga buli muntu mwavu Chine chikazi chine chafumbiru wa SF si chechigenda nga chi intimidating abantu abo. Chine chikazi I'm 100% sure. So mkazi kwe, vamu makagamu zaata. Vamu makagamu zaata chikazi kwe, vamu makagamu zaata. Mwatamu zaata ni mutuma Gundi. Mwata muzata, mwinzo kumanyanti muzata wa muzikate wa munaziza. Can you believe? So mweba na Uganda mweba mwagala kufa. Ngamu this is how you die. Muzata na afa wallahi ngate wa munaziza. Ne Allah ya munaza. Malaika ya muzimu tumira. Kubanga muzata nze ni wankubadena na mulina kochi. Ne insha Allah ba nange mwena mwena bali wano. Nzawa mwena. Musabire muzata. Mwena wena we mmalo kusala. Muve kubana abalombi bama duwa. Mbukati bali inze simanya weze na kumekaba gendeba mulombe le duwa. E duwa egendo kusabira. Yamba sheikh muzata. Yeno jetu musabira. Yeno jetu malo kusala. Nitugamba o Allah. Sonyua sheikh muzata. O Allah. Sonyua sheikh muzata. O Allah. Sonyua sheikh muzata. Yamu somako. Eyo duwa nga tumazo kusala. Eyo the best duwa nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yatugamba. Maliriza. Sheikh Chiti na kuweleza message te wajizemu. Sheikh Burhani Chiti, sebo please watch your steps. Burhani Chiti godako. Sheikh Chiti na mweba maseka balalala. Muachinge, jemulia, jemunywa, abakazi bemulina. Bemba muina abakazi ngate mukirizi ganyana bo. Please. Sheikh Chiti nkwagala nnyo. Nena awe muganda wange kendeza kubigambo byo. Sheikh Burhani Chiti. Nkwagala nnyo na kuweleza message te watu namba kujiddamu. Nesagala kuhulida ndi atena awe ulimu aye chike. Sheikh Burhani Chiti. Nkwega hiri de Sheikh wange. Nkwagala nnyo. Please watch your steps. Mbagala nyo mbagali dadala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.